Namungi w'omuntu yeye ku division y'erubaga okukuba eriiso evvannyuma kwabadde kansala w'emutundu Kabali Godfrey nga mu beetabye ku mukolo guno mubaddemu RCC wa Rubaga abaliko abakulembeze mu ggombolola eno bassentebe ba NRM nga bakulembeddwamu Abdallah Kitata n'abalala bangi. Tufiiriddwa nnyo, we shall miss his works, but we need to continue praying for the great. Okukulembeza teka okubanga bakuteekateeka abasinga bakulembeze buli woyita munasa eringa naserepe buli wojira nojja wali n'omukuza n'omuza walala afuuka omukulembeze ow'enjawulo abadde mwami Kabali olukulabawo. Bano bamwogeddeko nti abadde mukulembeze era ng'ayamba naddala mu by'okwerinda by'ekitundu. Kiseera kyange era mutumbwe zigambe bakalebigere nenkola ki kubanga Kabali olwedde yali peacekeeper. Nindaba omuzadde atalina boundary, nindaba omuzadde ataliiko ggwanga, nindaba omuzadde atalina restrictions ng'oluggi lukule eri buli omu. Nga tulina okukoka okulaba nga naffe tweyisa bulungi, tutambula bulungi, nga tukola bannaffe bulungi okusigira ddala nga twagalana. Abakungubazi bategeezezza nti omugenzi ayambyeko nnyo ku bavubuka okubanoonyeza emirimu. Abaana abo tugenda bakolera ki? Bakula balina famiry, tebalina mirimu, balina abaana. Olumu ku lugendo Kabali lw'abadde alwana kutambula kulaba nti abaana ab'ekikula kino bafuna embeera gye babeerawo naki nabo. Ate abadde omukulembeza tasosola ssebo abavubuka abali abasinga ba NUP. Yamyuka mmeeya wa Lubaga Rehema Fugge ategeezezza ng'omugenzi bwe yamulekera obuvunaanyizibwa obw'okuyambako abavubuka okubatwala emitala w'amayanja okubafunira emirimu era waakukituukiriza. Tugamba nti ayagala abavubuka ababiri, yagamba abavubuka babiri bayirawe. Nangamba ayagala tubakwateko tubatwale musobole okukolera ebunaye. Musobole okufuna kaka sente kumuteeka mu nsawo oba n'obujulizi nga mbukuwa nga njagala tukituukiriza. Bakansala okuva mu kibiina kya NUP beeyamye okuyambako abamu ku bamulekwa ababadde bakyasoma. Kubanga waliwo obwetaavu bw'okusoma, mumpeeyo omwana omu sijja mmusondera, nja kumuwerera. Tweyaza nnyo, tweyaze nnyo. Kigambibwa nti omugenzi afudde ekirwadde kya kkookolo. Tugende tuzikirwe naffe mu bitiibwa.